encha ya lero banachi sinde cha people power bolesezo obutali bumativu mu bakuma dembe ba Uganda nga bano bagamba nti bano bakute ekifo ekyokumwanjo webutuuka kutulugunya bana Uganda era nga n'abamu abatulugunyizibwa bamaliza baserengese zira kumwa bano basekere n'ekiwandiiko ekyasomeddwa omwogezi wa polisi Fred Enanga nga kikwata ku nfa y'omuyizi we Makerere Emmanuel Tegu abakolera ebitongole bya government ebyo kuuma bana Uganda polisi LDUZ n'abalala ate bo bakoze kinene nnyo okutta bannansi era Enanga ne polisi tubasomoza ne tubagamba nti obufaananyi buno bwa CCTV bubufulumye eggwanga litegeere famire Emmanuel Tegu itegeere omukulu ono yafa atya kwa polisi egenda nevaayo negamba nti tulina CCTV footage bwe bayogera ku kufa kwa Ziggy Wine era ne bayogera bwe batyo Enanga y'omu ku kufa kwa Rita Nabukenya ne bagamba ebifaananyi tubirina ne kaakano tebivangayo so ne kuluno bagamba nti weebiri bifeeyo eggwanga litegeere famire Emmanuel Tegu itegeere munafu ono yafatia. Steven Kaweesa omukulembeze w'ekisinde kya Youth Power ng'ono abadde omu kw'abeesimbye mu kifo ky'obwa president alangiridde lwatu ng'olwokaano luno waluvuddemu era n'alulekera Kyagulanyi asobole okuttunka ne president Museveni mu kalulu akajja ono asabye nawo bonna abeesimbye mu kifo ky'obwa president nga bali ku ludda oluvuganya okufunayo ebifo ebirala bye beesimbako ekifo kino bakirekere Kyagulanyi asobole okuttunka ne president Museveni mu kalulu ka 2020 mu gumu era eno yebbaluwa Electoral Commission gye yampa ngaffe twasazeo aba Youth Power okustandinga down ekintu kino tubeerenga tukivaamu ngaffe aba Youth Power peacefully humbly okubeeranga tukirekera bannaffe abasumi kwaga abalabika nti bo bali a step ahead mu opposition nga beba youth nga beba people power Nabasa Alex ngo nabadde akola kakuyege wa NRM n'ogwa okukunga abawagizi avuddeyo ne bannaabalala bwe batyo ne basala eddiiro okuva mu NRM ne bayingira ekisinde kya People Power bano babaaniriza mu People Power era bwe batyo ne babambaza obukoofiira obumyufu kwosa ne zi t-shirt emyufu ng'akabonero kaabwe omukulembeze w'ekisinde kino bano abalabudde nti endagaano gye bakoze teri wakati waabwe na muntu yenna wabula abantu ba Uganda era bw'atyo n'abalabula ku nsalawo yaabwe nga tebatuguze nga tebatusindise naye ttiimu siripu ng'abavubuka twasazeo tujoininge muvubuka munafe nazaalibwa ndi mulamu nga sirina bulemu bwonna naye piki yatuuka okunkuula erinnyo nga nvuga bakadde kubatwala ku polling station okulonda muzeeyi sigenda musaba kintu kyonna sigenda musaba motoka sigenda musaba ssente kubanga taziina wa mazima na bwenkanya kyafiirira anyamba ngulire erinnyo lyange njagala kuddayo nga nakaseke erabanga nina erinnyo lya Kyagulanyi kati bagenda bawa ssente era nga njagala kibagamba bannange nti kuno ene endagaano temugikola na Kyagulanyi temugikola na Ssenyonyi oba na Lubongoya oba ne Flavia ene endagaano mugikola ne bana Uganda kubana fitwa jikola ne bana Uganda nange kenyini omukulembeze wamwe ebigambo byenjogera bulijjo byingamba abantu singa nkera ku macha ne mbikyusa bancha wanesa watewera Joshua Mitala kulwa ono na wali Record TV.